njagala okukakasa nti omuzannyo gw'omupiira gulina power, what we call the power of omuzannyo gw'omupiira muganzi. Kyova olaba nti ng'okulonda kutuuse teri mubaka wa paalamenti atagula ku mipiira. Tolabayo ng'agula gilavusi oba akola ki, bonna bagula mipiira. Omuzannyo gw'omupiira inherently muganzi. Kifuula pulezidenti w'omupiira okuba amanyikiddwa mu bamemba ba paalamenti bonna, kuba ekisookera ddala ng'abantu banaakuwagira balina okuba bakumanyi. Nze ngenza ogenda mu paalamenti nyinza okuba waliwo ababaka abazze abamu besimanyi biki naye tiwali atamanyi. Ekyokubiri nti mbadde mu mawulire, mbadde mu foramu, so bw'oyogera abantu bakuwuliriza. Bw'amala okwogera ebitali mu magezi ne balyoka bakugoba, naye okuwuliriza bakuwa benefit. Ekirala nti abantu bano abangi ababadde ne mu paalamenti naye ng'ekyokukola n'omuntu akyeyimbyemu okukulembera, maybe leadership yebadde challenge. Nze ebimu ku bintu bye njagala okukola mu paalamenti ye sports caucus. Ani anaabeera mu caucus? Kuba ebintu bya paalamenti bya kulobinga bya namba. So okubeera mu caucus yaffe, waliwo caucus ya Busoga, waliwo caucus ya Buganda, eya NRM, eya caucus tezibeera official, naye zireeta abantu abalina endowooza efaanana ku nsonga za paalamenti. So kyengendo sooka okukolerako ddala okubanga tukola sports caucus, ani si buli muntu nti asobola ogibeeramu, naye waliwo abantu boolabira ddala nti ono ajja kugibeeramu. Naddala abantu abafunye obukulembeze nga babujja mu sports, ndowooza nti kikukakatako gwe okulaba nga oyogerera wamu n'eddoboozi lyaffe. Wabaddeyo ttiimu y'omupiira mu paalamenti already. Abo be batubadde tukozesa ebiseera ebisinga ne babadde batuwogerera. Abasambi bonna bola abadde basamba mu ttiimu ya paalamenti batuyambye nnyo nnyo, njagala n'obbeebaza nti Konali Musanja yakomyewo. yes, Konali Musanja yakomyewo. Nga naffe abaneti bwe tulinayo ababaka batwogerera. Yo, so ekintu kino n'abo ababaka nabo tetugenda kukola ku kasi ya football, tugenda kukola ku kasi ya sports. Kati bw'ogatta namba eyo ogenda okwesanga nga tusobola n'okuweza ebitundutundu ebisobola okukyusa decision. Kasoweza ennamba esobola ate ebintu bya sports tebiri controversial. Tosaba nti osaba kinene nnyo. First of all, obusente bwe twagala butene nnyo bubiliyoni nga 3-4 bwokka. Obusente butono nnyo. Naye ate bw'obuyinjakitinga mu sekita ya sports buli mwaka otuwa emyaka 5 ogenda kulaba enjawulo mu ggwanga lino. Naye gwe twamala emyaka kumpi 3 nga batuwa miliyoni 400 million nga buli esente ze balekangawo nga federation efuna miliyoni 2. Fufa yamala kutwala Uganda mu Africa Cup of Nations, omukulembeze n'atuwa otuwuliriza yengeri lwaki twafuna billion 10. Ate tetwali selfish, ndi ku record. Bwamala tuwa 10, Fufa tubawadde 10. Ze musabye tubawadde 10. Mugende tugamba nti emizannyo emirala tegina bafuna. Fufa ye yazisaba. It is not National Council of Sports bayakulimba. Naye twagamba naye tugenda naye bannaffe tebafunye. Era twali n'aba netball, I think mu meeting eyasooka eyokubiri twagenda mu finance nga batematema tebaaliyo. Ne tugamba no, ne batwongerako 5-10 for others nga tukolera wamu ne yali Deputy General Secretary wa National Council ani Dr. Ogwell kwesente z'okuzira abandi baleeta obukadde obumbi 15 nga 10 za Fufa obutaano bw'abalala naye nga Fufa babusase from that team okugenda mu World Cup ya netball, from that team okugenda mu Africa Cup of Nations. Kati gwe muvayo olwali nojja n'ogwa mu bikopo nga tomanyi ebintu ebyo gye bivudde. Wandibadde oyogera n'abaana basini yabo mwakikola mutya kino ekintu bakikola batya. Kyovula olwaliro nkugamba nti biliyoni 15 ntono nnyo eri sekita. twetaaga nga 3. Twagala nga 3. Buli federation wabeerawo omuzanyi yenna abeere ng'asobola okubeera finance. Infrastructure ebeere invested in. Awo ogenda kulaba Uganda empya mu byemizannyo kugiye kola ki eddako. N'olwali butandika okudda Fufa efuna sente nnyingi biliyoni 10 naffe twandifunyeeko. Ffe nga federation yaffe ya tennis twagala emiliyoni 2. Emiliyoni 2 ffe zano zikuwa. Zano zikuwa. Naye si solution. twetaaga bongereko ku kinene kyonna. Nkugamba mbadde ku kibuuzo kya Bwambala ekyempanvuyiza nti omupiira gulina favor. Omupiira gulina amaanyi. Ebyemizannyo birina favor, ebyemizannyo birina tebiri controversial, ebintu bye tusaba si binene nnyo. Tusaba ebintu bitusaba teeka, really teeko lyagazaaki. Nti waliwo omuntu alina drive eyo abadde akidravinga, so nga priority kisigala eyo wansi. Nze ngenda kugamba sigenda kussa nga kino tekinaba kuggwa.
ogenda kera ku macha ondabe leero enjo ndabe paka lwe tunakola ki nze okumanyi byenkwatamu biggusa ebyantu tebikoma mu kkubo ekyokubiri kibadde kyakugamba nti nga tewabeerawo competition incidentally obukulembeze buno bulina ebintu ebibukola kyenkugambye ntwateekawo enkola gwe fiitinga mu nkola eyo ekyokka tetulina muntu gwe tukugalira bweru naye tukugamba nti okwesimbawo jangu obeere mu mupiira bulwajagala kuva mu kulima kwo ojje mu mupiira gwaffe otandika okukulembeza tegulimu bantu gwe jangu oyingire mu kino lwali jakulawo omuntu ava eri ndi kabushenga nkulira new vision njagala kulembera how okujja si ekikulu ate ekimulemesa si lwakuba nti abadde akulembera ekyo kyo tetukinako tukyagala nokyagala naye genda mu kiraabu okwateko ko mu nsawo osupendingeko olira obulumi okiwulire tukufunemu ng'omupiira tusooke tukusikemu obudde bwo tukusikemu esente wonawereza emyaka gye tugamba tujja kukwasa federation nga kyetusalawo naye waliwo ajja agenda kumalawo wiiki agende bwolaba abantu abaali balamuza fufa ng'oli agamba nze ndi Sylvia ntegese nnyo ki Miss Uganda njagala federation so amateeka ago tugateekawo nekigendererwa genda mu club malayo emyaka gyo ogende okujja okulamuza ekintu kino teriyajja nakugambako ekyokubiri ogende ate bano abantu abalaba ab'omupiira abantu b'omupiira bali selfish baagala nnyo omupiira abantu kye batamanyi nde bajja kutunula bwe bati batuuke wali mu kabokisi bagenda kulonda mupiira oba oyaggala niwooleta ebisawo bya sente bimeka omuntu asobola okyusa eddiini naye takyusa kilabu ya mupiira ekintu ky'omupiira batatumanyi awali ebweru batutunulira ne balowooza nti obaki naye omupiira yakwata sente ezandiguza emmere ewaka n'azitwala mu mupiira n'aleka ewaka nga abantu tebalidde kati kyonga tokimanyi gwe nojja n'ogwa mu bikopo nojja njagala kwesimbawo ab'omupiira bagenda kulonda oyo munnaabwe gwe babeera naye bulijjo ate abantu mu mupiira mwebali abagumazeemu ekiseera abasobola okukulembera gwayagala okukulembera kasita baggulawo jjayo empapula tuukiriza ebisaanyizo byonna genda mu balonzi bakulonde naye bw'oyagala bino wooloola ogenda mu mawulire gyobeera gyoganira ebyo twabiggala kyova olaba nti ez'entalo owoggana netukutunuulira kutunuulira ba tolina kyojja kukola ojja kukola ebyo byonna byonna naye tosobola ku disorganizing activity. Okay, yoyo Honorable Moses Magogo emukisa kimu pulezidenti w'omupiira gwe tuli naye olunaku lwaliro Professor Jabi Vincent naye waaliko Sir Francisco Bwambale kansala ow'abantu tubatu bwe tuli nti naye singa ate agwe yageze napafomi twaligambye oyo omwana mulungi tetwanalayizinga bintu bimalayo tekinika tugamba naye oyo yabadde asinga bali opponent baatusinze businzi naye oyo ono yabadde akola ki tetwanalayizinga bintu naye kati fe abakola decision tulina okubyanalayinga ki naye njagala obakakasa bannayuganda nti n'abakoca abo bennyini betugamba the 400 hour training gye twabawa okufuuka bamanager nange nali mbasomesezaamu ekituufu kiri nti babulamu ebintu bingi from a managerial point of view nti olwaliro coach tokyali coach oli manager omanaginga resources zitegeeza abantu kitegeeza budde kitegeeza sente ebyo byonna byonna manager olwaliro alina okubamanaginga obeere nti osobola okuyamba tiimu yo commercially mu club tiimu ogiyamba ddi commercially ekoli sente so nze bwekugamba nti amuvere nkiddamu nti okooki yekka olwaleero alazeeko nti alina ability okukompitinga ku international level is Mike Mutebi akikoze netukiraba kirabu agikoledde netukiraba naye Mike Mutebi twetaaga bakooki be bati 20 10 liigi eryoka efuuka liigi kyerina okuba abalala bakyalina kinene nnyo ayinza okuba nga personal alina personal weaknesses ze ng'abantu nga ffena bwe tulina naye alaze passion nti kintu kinkola nkikola na passion nkikola n'okwagala nkikola n'okukirowoozaako nkikola n'okukiwa obudde I don't think nti abalala kye balina oyinza okuba Mutebi tomwagala ng'omuntu oyinza okuba Kesisi togyagala ng'abantu but the fact is problem endala nti bw'omugjawo mu Kesisi omuteeke mu national team ne woobadde osigazza awava abasambi bonna ekyo nakyo ojja kuba okigaddewo ffe nga federation tulowooza nti naafuna ddi Mustafa Kiza omulala olwokuba njagala kocha abeere mu ttiimu y'eggwanga musikeeyo abambaga mubajjeeyo mubaleete waggulu abo bakochi ne
with due respect kababudala mbiru kabembabazi buli lwanaamugjayo mu liigi bwe butaala obuliko mu liigi obulaba nti balina kye bagezaako okukola n'omutwala waggulu liigi eyo terina bakoches abo wadde si balungi ekimala okubatuusa ku bandi beetengeredde ku national level naye ate era mu liigi bonna abajjayo ogenda okubala amanya galinga abantu 5 abaliko kweyo level 1 level 2 level 3 abasobola okukola ki abalala tukyazimba tugenda kera kumacha kubeera nabo naye twateekawo program egamba nti twagala kutwala abakochi ebweru basome babo tunira abakochi ebweru tunira nga Ibro olwaleero ntogera naye Ibrahim Sekaja training gyayiseemu create a manager nti olabira ddala kuba njogera naye naku experience okiwulira n'ogenda okulabira ddala mu butuufu ebintu byamanyi bingi nnyo byanjawulo nnyo nakati bimutwalidde obudde tebanamuwa kwetengerera naye nga wandibadde wano olwaleero Sekaja n'okuva obuvi mu kisaayi nga kaputeni twali tumuwerawo temu yeggwanga tulowooza nti ebintu ebikola ki bwe birina okuba naye akugamba nkyasoma nkyafuna experience nkyamaliriza kino naye nga wabuuza omunauganda yegganga newaba yakava mutulo bwe yamalira omupiira nga yakateekawo ekikomo n'ogamba tugimuwa agamba oyo eyanje gikwatiddewo naye tugamba ensi endala zirina abakoci abaliroko ojja kutunulira Senegal ogambe Sisi agirina naye yasambawo omupiira what is this experience yayitawa ojja kumulaba bulabi nga atuuse wano naye yasambawa yayitawa ekyo kyokka ya traininga ki yes mu Senegal naye yayita mu process ki olwaliro omuntu nga Ibra wabanga ali available ku training gyafunye ku experience gyafunye oyinza doubtinga nti omunauganda tomuwa tiimu ya ggwanga tosobola people have been talking about Kabuye ya traininga wo omupiira kusomye nnyo but what is your experience otraininze otusobola kuva bintu omunauganda alina empapula so what jangu training mu liigi wane Uganda abantu bakulabe nti ozimbye wakiso okoze eki guno omulimu gwa tiimu y'eggwanga ogwa coach si gwakuteebereza si gwakwagaliza kusanyusa bantu jukira nze akola decision nina late okuleeta results gwayagaliza olinda result so decision nene jukanga ogirowooza decision tovolaba balugambanga micho mubi netutamugoba n'amala n'atwala Uganda bano bawulire mumwe bangi abawandiika screenshots nzirina talina gyali tutwala yatutwala mu Africa Cup okiwulire ne batugamba the sabri tasobola bagenda okumaliriza nti ate ono alabika yasinga ayina akawo kakubye ayina system ya nendala tekako disclaimer sinabagamba nti ekyo kyenjogera coach yakoze bulungi coach alina obuvunaanyizibwa ogenda mu technical committee yaffe banyumye emboozi nze respectinga nnyo tovolaba sibeera mu decision eyapointinga coach mbeera mu decision kusalawo naye nkirekera abantu betumanyi nti bebakugu nenkibalekera sitwalangako credit nze ndeese coach ono towuliranko nga nkikola obuvunaanyizibwa bwange obugamba yes or no naye sinzira kubakugu bange kyakoze ki kyaba bagambye era agendayo bwe banaagamba nti agende ajja kgenda bwe banaagamba nti tumuwa obudde ekyo nze nja kulowooza nti ekisinga obutuufu so tulekere abakugu ate ffe tournament twanalizinga coach yekka twanalizinga financial twanalizinga improvement y'abasambi logistics kit waliwo n'ebimu bye mutamanya bye twafunanga ebizibu so bw'omubuuza nti mwafunye eki mu tournament nja kuddamu answer emu nti experience experience terinaako substitution tolina osobola gifuna ng'abategesi ng'abateekateeka tiimu ng'abasambi is the biggest mile tuyinza okuba nga ebirala tebirabise kati nebikomawo oluvannyuma mu tournament eddako nebituyamba okyali ku 97 akatonyeze mu 7 rekolweyo asemba kya mu studios olunaku olwaleero tuli ne Honorable Moses Magogo member wa parliament omubaka wa parliament omulonde ate nga ye mukulembeze omupiira mu ggwanga ekibiina kya FUFA bwe tuli naye olunaku olwaleero paka saawa mwendi ne mu nsi ezimu waliwo kibadde njakuwa example president wa federation ya Morocco ye director wa budget nga bwenzo okuyita Keith Muhakanizi wano oba Kenneth Mugume nti yetsendeze eggwanga president wa federation eyo leisure vice president wa CAF ye director wa budget nti kwegamba omupiira gwa Morocco gulaba olwaleero nga gutuuse bwe gutuuse olwabatematema batandikira ye mwenyini yetandikirako okweteberatema so ekyo kimu
ensi nyingi ez'enjawulo ng'abantu bali mu government naye ate nga balwaninga federations ate ne zikola obulungi. Sinabagamba nti nja kulwaninga byombi naye njagala okuwa abantu facts baleme kuba mix. N'oba okikoze tomenye tteeka. Ekyokubiri nti nze ebintu byange mbikola mbirowoozezaawo, sigwa mu bintu, sikola kintu olw'okuba weekiri, nkola ekintu nga nina self motivation y'ekintu kye njagala okutuukako. Kituufu nti nagenze mu parliament naye kisijja kusinziira ku nze omuntu bwenja okulaba what is my contribution, buvunaanyizibwa ki obuneetaagibwako nga ndi mu gavumenti oba nga ndi mu parliament. Then obuvunaanyizibwa obwo nsobola obukwataganya n'omupiira oba sisobola. Bunaayamba omupiira nga sinza akulembera omupiira oba tebuguyambe. Ezo zonna decisions ezijja okukolebwa mu ssaawa entuufu. Olwaleero twogerera eyo decision sinagituukako. Ekyokubiri nti omupiira tugutambuza gufunye abantu olwaleero abasobola okugutambuza obulungi. N'oba ojjawo magogo gukoledde systems zaagwo ne structures okusobola okutambulira obulungi. Nze ndi musanyufu nti waliwo ebintu byendaze mu mupiira olwaleero nti bisoboka. Mu kusooka ebyali birowoozwa nti n'olwaleero bisoboka. Ekyokubiri nti abantu tubaequipinze n'okumanya okucekinga federation. Nti omuntu tokyasobola leero ogenda mu federation n'okola by'oyagala. Abantu bali equipped ne information n'okusomesebwa okubuuza ebibuuzo ebituufu unlike before. So nze ndowooza nti essaawa entuufu eyo n'aba etuuse, ekyo ekibuuzo kijja kujja era nja kukola decision yange. Kuba ekyokwesimbawo n'obuteesimbawo kyange kiri personal. Nze nalaba kyosinza otuwa mu sport oba mupiira yali time, watuwa time. Era abamu ne beebuuza kati eri akimanyi ki. Kati onnyonnyodde ensonga ki ezaakututte eri. Tujja kulina time entuufu. Naddala time nze lwaki ogenda kukola byombi, lwaki ogenda kukola ku kimu, nze tujja kulina time. That's what I'm saying nti tukiwe time yakyo era naye ejja kutuuka. Because sincerely speaking, it's not far-fetched. Eri omuntu yenna okulowooza nti Magogo basobola omuwa obuvunaanyizibwa mu gavumenti eddako nga bw'amaanyi. It's not far-fetched. Uganda bameka abali ku level yange nga bali mu parliament. It's a fact. Oba oyagala kigaana oba tokigaana nze njogera ebintu nga bwe biri. So kisinziira nti oyinza okufuna responsibility okusinziira ku appointing authority ng'ekwetaagisa okukola kinene. Era n'agamba nti njagala kuddukanya mupiira. You get what I'm saying? But as an ordinary member of parliament, sincerely speaking, siraba kyamaanyi nnyo kikwetaagisa kulowooza nti obudde tobulina. Kubanga bonna abalala balina private businesses ez'enjawulo zonna zebakola zebaddukanya. So ekyo sirabanga. That's why I'm saying nti nkitunuulira. Ekyokubiri njagala kiteeka ku record. Singa nze gwe oba obuuzizza saagala kubeera minister wa sports. Ekyo sikyagala. Sikirowoozanga nako. Bwe baba ku appointings onaagoba obukulu. Mukama wangu aba nnonze nampa omukisa okumutegeeza nsobola okimutegeeza before. Era nkyogerera na wano kuba zino program zonna baziwulira. Ndowooza nti tulina minisita eyakakwata mu kintu kino atukolera obulungi ennyo. Hamson Obwa musajja awuliriza muzannya ebizannya abyagala. Nsuubira nti sofa sinza akola appointment naye ye muntu eyakatukolera atukoledde obulungi. Waweebwa omukisa naye n'obudde obumala kuba tanafuna budde. Ate bakwe ya vice we y'abavubuka ey'amaanyi nazi. So jagala nze kugambye nti ya sports ekyo by the way nze seeta ngabere ya youth my programs za president sebo byanjawulo eyo tuveeyo tuleme okubayasinga bantu nakutandika kukola headlines nkya zanjawulo. Ekituufu kiri nti kinjagala okugenda ku record nti eyo ministry silowooza nti appointment eyo eba ntuufu. because aliwo akola bulungi musuubira mu bingi. Ekyokubiriza ndi wa mupiira nnyo nyinza obutaba wa mizannyo nnyo naturally ndi bias oyinza okujiranga buli kabasinga bunzikira mu mupiira. So nze ndowooza nti omuntu gwekikwatako asobola okubeera feye eri buli muntu yoyo. Ekyo njagala kiteeka ku record nti omuntu alowooza nti contribution gyensobola okukola nze ndowooza nti si eyo. Nsobola okukolera ebyemizannyo nga ndi ordinary member of parliament
ate nsubira nti abinza n'okwangubwa kubanga oba tolina responsibility ya collective responsibility ey'okuba nti cabinet esazeewo decision esazeewo nsubira nti nyinza okuyamba ebyemizannyo okusingako bibi so ekyo tukireke paka saawa yakyo ojja kubituwulira nja kuba of course abannayuganda mbategeeze wayogeddeko of course ogenze notusakira nogamba ebimu waliwo ebibadde ebyomupiira nga ebibadde bikosa mupiira tugambe nti ebintu nga ntalo byaliwo bikakkanyira kati toyinza kuvayo gambe nti kati omupiira gulina abalabe golaba ki webuli olaba golaba ki nze ndaba akaweweevu akaweevu sikatuukako obutuusi naye omupiira gwateekawo enkola omanyi buli lwolibeera n'enkola niwandyagadde okulwana ng'oli genero olwaleero skills z'okulwana nezikyakola president yanzijukiza bitwalina bajeno kati bawo genero abakyalina namba mu mupiira ogenda kulwana lutalo ki nga teluliwo fefe oleeta olutalo lwo ne lukuviira luyitawo otetusangawo okuwololoza okulwana naye twateekawo enkola suubira nti enkola eyamanyuze ekakkanyiza ku mbeera omuzannyo gw'omupiira nina passion ng'omuntu ngwagala nnyo ng'omuzannyo so nguweewo obudde okunoonyereza ate ndi muntu atekkiriranya nenenya ng'omuntu wenkoze ensobi nina obusobozi obusobola okulaba nti eno nsobi ate nina n'obusobozi obusobola okulaba nti ndina obunafu abantu tebalina nnyo ekyo so ogenda mu byobufuzi ng'olina experience bwekyo kyambeeredde kyangu maze okwanalizinga omupiira gwaffe okutegeera ebizibu byaffe nze buli levo gye mbaddeko mbadde nkola analysis wenali ndi mu tiimu nagenda okulaba nga waliwo obunafu ku district nga naaba district ngero bagabe n'ebintu tusobola obikola bwetu ki tusobola era ne baneesiga era ne tukyusa embeera eyaliwo kyekimu we najja mufufa kiri ebintu tusobola obituusa bwetu tusobola era nempeebwa omukisa olwaleero tulina ebintu byetukyusizza ku levo y'omupiira gwa Uganda oba oyagala oba toyagala naye tutuuse ku levo ng'ebizibu ebiruma omupiira nga mupiira gwe gwandibyekoleddeko ebisinga obungi tubisolovenza luli omupiira gwabeeranga n'ebizibu ng'omupiira ng'ebizibu ebyo omupiira gwe gulina obikolako entalotale ezo zitalina makulu ogatta bino bakooki kusoma byetwogerako ebyo byaffe nti stability eyeze netujja eri gye tubadde netufuna governance ennungi ekifaananyi kya fufa buli omu kakati kirungi ebyo byonna tuvuddeyo kakati era n'obuwanguzi nabwo bujja newa wootuuse nti kakati tuqualifyinga okugenda mu final tournaments ekyo kakati ebantaanya naye Uganda yatuuka ku level nti equalifyinga okugenda mu final tournaments ekitaalingawo luli olw'ebizibu ebyali bifumbekedde omupiira esente ntono ebice ebyo byonna kakati tutuuse ku lusaniya platform giyeddako ebizibu by'omupiira omupiira si gwe gulina obikolako guli mu society muno nti ebizibu ebimu ebya society byaffekitinga omupiira abantu balowooza nti omupiira baguli mu isolation omupiira is part of society ebizibu byonna ebiruma society biruma omupiira obanga obwavu bungi mu society tolowooza nti omupiira bwe gunaabeera ne sente kuba guli mu society bwe bubanga bulwadde buzze tolowooza nti omupiira bwe gujja okubeera affected gwe tegujja kuba affected bwe bubanga bisiyaga byebizze tolowooza nti omupiira teguli part of that society bwe banga corruption ebyo byonna byonna omupiira is part of society n'abantu baagala oggwawo obulamu baguteeke gwokka batunulire ne society so ebizibu omupiira ebigwa affectinga leero ansa zonna ziri mu gavumenti ebintu biri bina ebyo tukubye ekkerere yonna gye tusobola okukuba abantu bangi abatambulidde ku mupiira ne bagenda mu paalamenti naye tebayambye mupiira kugukolera ebyo biguluma bantu bagenda bagamba oyo wa mupiira ntugamba ali mu paalamenti wa mupiira mubuuza yali akoze eki ajja kujja kulaba mupiira ekizibu ky'omupiira sigulaba era babaddeyo abamu abatukwatiddeko omupiira sige madaala ge bayimirirako okugenda mu paalamenti bantu bangi abayambye omupiira naye ng'ekyamutuusa mu paalamenti si mupiira so point yange eri nti nze ŋŋenda mu paalamenti nga mupiira gwe guntutte mu paalamenti much as abantu b'e Budiop East be bannonze teri constituency ya mupiira mu paalamenti oba ya sport much as abantu b'e Budiop East be bannonze naye
Banonzo loko bagamba ono omwana waffe yakulembera omuzannyo gw'omupiira mu Uganda akoze bulungi sisobola kwejja kwe eyo advantage kinakikozesa kati bw'otuukayo osobola okukolera omupiira ebintu ebibadde biganye and I will summarize them in a minute. Kisookera ddala etteeka tuyimbye oluyimba lw'etteeka sirowooza nti waliwo atatuwulidde bannange etteeka mulitukyusize bannange etteeka olwaleero ekyo kirina okukolebwako minisitule ebadde ejja kuleeta tteeka amateeka ganzikiriza nga nze private member nze nga member parliament okuleeta private members bill etteeka naliwandiika dda tulirina is a question of gulawo ffe ekyaffe kitandikirawo ku lunaku olusooka twagala tteeka lya byamizannyo eryadressinga ebizibu ebyaleero luli twalaba etteeka lye baali bagezaako okuleeta embuuza omala apita kino muleeta ki because talina experience tabimanyi balesa etteeka boogera ku controllinga saunas simanyi yerese nemugambye bisiba ebizibu byaffe olwaleero olesa etteeka toyogedde ku betting olesa etteeka toyogedde ku match fixing toyogedde ku commercial rights toyogedde ku doping toyogedde ku bintu ebiri ku commercial side of the game olw'okubaga okulabanga ng'ebyemizannyo by'okwewumuzaamu bakikozesa naye olwaleero omuntu omukugu alina experience alumiddwa nkugamba nti point number 1 point number 2 tetwetaaga nze nzikiriza nti buli muntu yenna akwata bendera ya Uganda ng'akikirira eggwanga lino mu byemizannyo mu buvunaanyizibwa bwaffe ng'eggwanga omulabire tumunoonya aliwa mu myaka emituufu tumutendeke tumuteeke mu mpaka mu mbeera ey'ebikozesebwa n'okusasulwa motivation tumuwadinge ng'awangulidde eggwanga lino walina okubaawo enkola eri direct oba table tennis oba judo kasitaba nga akutte ekigambo kye bayita Uganda eyo yensi yaffe n'olwaleero bwe tulowooza ntugamba okay ani yawangudde katumuweeyo ekirabo tumuwe ennyumba Kikutegei yavaawa ani yamulaba ayinza n'okuba nga Kikutegei si yasinga okudduka emisiri tetumanyi yeteeseteese atya atuusa ati bw'awangudde ye tumufunyemu tutya ng'eggwanga nga tugamba nti ono ye Kikutegei waffe kubanga alina ebintu bingi by'abaakoze eki so funding of national athletes and national teams ebeere clear ate ebeerewo okuba esente zo weeziri tewabaa kulimba mbu teziriiwo it's a question of priorities tebakugamba mbu esente ezo teziriiwo nedda esente ezo weeziri eggwanga lirina sente esobola okulabirira buli munabyamizannyo akutte ebendera ya Uganda kibeere kyakwenyumiriza muri bokisa okugenda kubira Uganda bikonde naye tulina bikozesebwa tolidde ogenda bakukuba ebikonde bagamba omuna Uganda bamukubye nange baba bankubiddemu naye nga weeteeseteese otya so funding kubanga budget ya Uganda etemebwa ki parliament ya Uganda ekyokusatu infrastructure tusobola kubeera ggwanga nga tetulina bikozesebwa mwagala okukola ebyemizannyo Uganda tusobola okutegeka tulina ebyetaagisa okutegeka empaka zetwagala zonna at continental level keba Africa Cup of Nations ensubira esinga okuba ennene all Africa Games naye ebintu bye twetaaga bitubulako byokka byebisaawe bwe twali mu amateur sport twalina ebisaawe bingi okusinga olwaleero gwe tutulemu olowooza lwaki bomondi bajja bwe tunula baavaawo Lugogo estate n'ebisaawe by'erugogo olowooza lwaki olwaleero olaba oloya olaba bayisinde olaba bamasaaba bonna balina kintu kimu kibakwatako bavudde Walukuba n'ebisaawe ebiri Walukuba okiwulira ndofunye jima ekirunda Majidu Musi bavuddewa nti emulaga wabaddewo akasaawe ogenze kawempe ku 5 kasi tomala kujjawo bintu ebyo olwaleero manja result naye nga kasaawe kikawempe kalimu loolezibwa mu musenyu naye omanja sekajja ngenda mujjawa ku seminti so ng'eggwanga tulina okwadressinga ekintu kya infrastructure government bwe yalaba nti abasuubuzi bali mmemmere ne baganda ogitunda bazimbye obutale tewaliiwo town etafunye katale newandegeya oba bakeetaaga oba tebakeetaaga kuba katale omuntu okulinnya amadala agenda agula ennyanya kyabulijjo naye babazimbira weekiri olw'okuba abaali bakyogerera bakyogerera nekifuuka priority olwaleero okoze city
ezenjawulo naye site nga talina stadium. Lwaki tugenda okusamba Uganda versus Nigeria omupiira ne tutakusambira mu Lira City ne tutakusambira Fort Portal kubanga tiriyo kintu naye bw'ogenda Nigeria kyosangayo ne bakujja mu capital ne bakulinyisa ebbaasi ne bakutwala eyo ebbali. Neffe Uganda twagala nnyo desire nga bwe nagambye naye dinayi eri nti tolina wadde ne Namboole taliwo naye oyagala ki. So infrastructure ensonga y'okusatu eyokuna nga maliriza ye funding policy the policies eri private investment. Ebintu byonna olina okuyamba private investors abantu abateeka ensimbi bateeke ssente mu kintu kino. Olwaleero njagala kuwa example y'ebintu ebitasoboka. Tetuli protected nti ogenda kukola omuvidosi gwa Vipers omuntu agende China agwozeemu akomewo wano naye agutunde naye ebyemizannyo ebyo byetaaga ssente. Ekyokubiri abantu bazze wano bayoola essente foreign investors TV, zibanka, zitelecom. Naye tetulina kye tubagamba nti naye muleseewo ki ate nga abantu bano balina advertising budgets. Sigamba nti kwata ku ssente zo. We have over 1,000 billion Uganda shillings as advertising spent by these private companies. Tewaliwo bbanja, tewaliwo lwaki, tewalina incentive. Lwaki Airtel yantadde ssente muki? Mu mizannyo ajja kwekolera ebibye. So PPDA Act, for example, government oba public mwe bagulira ebintu. Lwaki togamba nti atalina certificate of Ministry of Education and Sports okuba nti alina ebyemizannyo byakwatako tajja kuguza government. Abantu abo balina budgets. Ajja genda kote golf club at least. Ajja genda kote umusambi. Agenda Ministry of certificate. Ogambe mu bintu ebikwetaagisa okubanga gwoguza government amafuta. Gwoguza government airtime. Automatically sente zigenda kubeera available ino omuzannyo gwe wayambye from private sector. Olwaliro mpanye example ya Vipers. Ogenda kuzimba artificial Uganda olwaliro tusambira ku Vipers international match. Naye okuleeta ekiwempe ekyo Mwamulindo alina okusasula sente zisuka mbukadde ebinanga omusolo. Naye eggwanga teririna nawe lisambira. And nobody is seeing nti bino ebintu bikyamu. Kwegamba tulabanga sajja mugagga yaleeta ekisaawe kati omulala atalina ezo ye anaakikola. So buli sector lwebanga ine ekirakinga kyolina okukola kukendeezaamu kukkiriza private investors batandika otukwatirako. Amasomero gaali tegawera ba private investors bajja ne bateekamu. Amalwaliro gaba tegawera ba private investors bataddemu. Lwaki olowooza nti ebyemizannyo biba tebiwera ba private investors balina okujja nabo bakole ki bateekemu naye nga balina direct ne protection direct benefit ne protection gye bagenda okukola ki okufuna. N'olwaleero omuntu bw'ajja bw'alima omuceere ekiboga ogamba nti bw'oleeta omuceere ogujja Pakistan katuguteekeko omusolo mprotectinga omulimi w'omuceere ow'ekiboga. Nze Vipers Villa KCC alimu omupiira gwa Uganda wenguteekawo oli n'aleeta Premier League tugenda mu katale directly kuvuganya. Otegera kyengamba nti tusobodde nakutunuulira nti omulembe gwe tulimu product omupiira gwa Uganda is a Ugandan product. Bubu buy Uganda build Uganda. Naye kati ekyo bwe tuba tuwogera tewali akitwogerera mu parliament because teri akitegeera ekyokubiri si priority. So tukugamba nti bino ebintu byonna mbyogedde radio byogedde kyensobola okukolera ebyemizannyo tudde kubyogerera awamatalinga awo ku floor ya parliament walina okubeera president floor ya parliament amateeka agamu oba kitegeeza numbers gwe wekona kisobola ogenda kikono ky'okwobisi ng'abantu bali abalowooza nti biri ebirala bya priority ekyenjawulo ekiriwo sore professor atulakwidde mu kyenjawulo ekiriwo nze Katonda yampa ebitone nze nina obusobozi obunnyonnyola omuntu okulembeze w'eggwanga yampa eddakiika 2 nenvaayo ng'atuwadde obuwumbi 10 obuddukanya omupiira gwa Uganda byali byagaana dda ba ministry ba national council bandi byali byalema yampa eddakiika 10 ogenda okuzimaliriza n'agamba naye mwetaaga ssente actually mwetaaga ssente n'akola order olwaleero essente weeziri era tiimu equalifying egenda mu Africa Cup. Nze njagala mukisa bantu kumpuliriza nakwe microphone wali bana bajimpadde ekyo kimu ekyokubiri bana bate batuwuliriza titugenda kuba bakakamu kutula mu parliament munange tebatuwuliriza no to affecting 70% of the population. Abo bavubuka bola babali ebweyo tebali mu mbeera nnungi engeri yokka gy'osobola obbakwatako si kuba kuba miggo babateeke mu kisaayi wali bateeke mu ringi bakubagane ebikonde bawa obugaali bavuge
bamalirize nga bafunyemu esente mu mulimu ogwo ng'omulimu ate neggwanga lijjemu abantu abakitukiikirira nga balungi bafuuke ebyokulabirako naye bwona agamba nti bayagala kuwuliriza abo abantu 7 abali ebweru wa paalamenti buli ku 100 bajja kuwuliriza kubanga politics is a game of numbers nti bawuliriza kerere tujja kuinginiyaringa kerere y'abantu abo kubanga kino kyetunoonya solution abavubuka bano ebyemizannyo bisobola okubawa ebyokukola mbuulira alina mpola we waaba waali ne bugembe kisaawe neggulu teriyo bagenda kukolayo mirimu bayita bakadde era bagenda kuba bavubuka bwe tunatuuka mu kuzannyo omuzannyo omu abeera n'abantu abali 40 emabega we anaabeera ne mwannyina ne muganda we oyo omu gwolabanga omuzannyo omu gwe wadde omulimu mu Africa tukimanyi ndi magogo bwofuna omulimu abantu 10 abakwetoolodde bonna bagenda kuba bakola bakutunuulidde maybe naawe naasobola okuweererayo omu maybe so bwe banaaba tebawuliriza mu ddembe kyenkugambye nti tujja kudda mu kuwoggana paka amaloboozi bwe tunaawulirizibwa Wachali kuchenda musanvu akatonyeze musanvu record radio Julia Sebatya amusubize onako alagina kwa nkomawo professor naye aina ensonga kusonga eno gitogedde okulaba tutusa tutya emizannyo gyaffe mukana ddala ng'abakulu bano Honorable Moses Magogo abasudde okugenda mu parliament eddoboozi ligenda kuvaayo litya bwe banga tebatuwuliriza eno bagenda tulabawo tutya nga tukozesa obudaala buno okulaba nti oba oliawo wabaawo ebikyusibwa emizannyo gyaffe tusobole okuba ntugifunamu tugyeyagaliramu okyali kukyenda musanvu atunze musanvu Star Times yakutuusaako obudde bunene kamala ogenda kwa mulango bwabakama waffe katono nnyo tukomewo n'ensonga zino